nga tewali n'omu avaayo naye n'oguma n'ovaayo nga oli mulamu kaakati yuno okuze yabadde mu ddwaliro ate sisuubira nti nno sente ze zaabuze mu famire eno kebere protente yaabwe gye babeeramu sisuubira nti nno ze baabuze kisa kyani Katonda yasalawo mu buli mbeera yaffe yonna. Olivia ono sente zonna zaabaddewo yabadde namukumu ku malwaliro agakira wano mu nsi yaffe. Oli asobola okutonera emmotoka nogaa nti no taakutwale kuzaalira mu ddwaliro erisinga obulungi. Tugambe nti nno saabaddeyo saagala kukola postmortem era sobolaga nti abasawo be balagajjadde simanyi ekyabaddewo naye ndiwo kubategeeza tewa Katonda buli kimu kikola kitya. Just accept. Salo ng'olinaalo tukirize tuwaliwo embeera eno. Olivia kye yeetaaga kye kino kye tulimu era beebaza muli bangi ne mukuumi olukaka mu kyekyo kino kyayagala ffenna tumuwerekere nga tuli wamu nga tulina omutima gumu nga tweyawuddeyawuddemu nga twebaza Katonda olw'obwo obulamu bwe bwamuwadde kyajje aweze emyaka 34 twazaalibwa mu mwaka gwe gumu nasome ku byafaayo. Siyinza kwetenda nti nze neekuumye nnyo. Toyinza kwetenda nti gwali myaka 8 nti byonna obiyiseemu bulungi era tetusobola kugamba nti Olivia ono yalagajjadde obulamu bwe wabula obudde bwabadde butuuse oba Olivia ogenda agulumize Katonda era twebaza nti yafiiridde mu kikolwa eky'obuzadde. Bameka ku ffe abalekawo obulesa abaana aneenyiya n'otamufaako yafiiridde mu kikolwa kyakuteeka muntu mulala ku nsi. Ekyo ekitiibwa Katonda yekka yakigaba si yasoose era siyinza kubalima nti yasembye okufa mu mbeera eyo. Naye mbajjukiza bamaama bw'oba nga ogenda mu mbeera eno sooka oyiteko omutonzi wo sooka ogende ewa Katonda osooka omwekwase kubanga giving birth is between death and life. Oba ogenze okuwaayo obulamu bwo oba okubusigaza. Olivia yabuwaddeyo naye nga kyaliko kyekyo ekituufu. Yabuwaddeyo ng'ayagala okuteeka obulamu ku nsi. Ate kirungi si gwe gwabadde gusoose. Oba oli ayabadde yakikozeeko naye luli yaguddeyo. Kati luli bw'obanga yavaayo ate guno toyongerezaako birala byonna. Tononooza. Tukkirize ekyo Katonda kyatadde mu makati gaffe ate era tumusabire omuzaana wa Katonda ono Omukama amuwe ekyumulo eky'emirembe. Omukama atugambye mu ssomo kati nze neewuunya abantu abamu abaagala okuggyawo obulamu bw'abantu abalala nga balowooza bo bakitalo nnyo okusinga ku bantu abalala. Twewuuza abantu abalala abateeka emisanvu mu bulamu bw'abantu abalala nga bo baagala baveewo nga balowooza ensi bajja kugikungula. Olivia yuno ali makati gaffe atujjukiza abooluganda tikobeere kiki ye Katonda akuyita obudde bwo nga butuuse buba bukoze butya newonookola otya. Era nga bwe twali tusoma topika eyadde baatugamba nti ngo we just extend death naye okufa kututambula nako okufa kuno tukwongezaayo bwongeza. Kangende mireyo Panado bantwaleko mu ddwaliro. Olivia yafudde mu nfa oba oliawo etiisa. Kati gwe mukazi gwali wano Katonda wamuwaaki okuzaala abaana abo n'omusanvu. N'ozaala asooka n'owokubiri n'ozaala n'abalongo bonna ne bakula ng'ovaayo muleeba. Eyo nno y'embeera erimu mu abantu baatabukedde eddwaliro lya Nsambya Hospital balinganga abagamba nti be baviiriddeko omuntu waffe Olivia okubeera nga ate afa. Nga tuvuddeko kaawo katono ye muganda wa bba w'omugenzi ogenda kubeera ng'omwawulirirako ng'ayogera agamba nti we bali okubeera nga bayambako famire ya Olivia okulaba ng'abaana abo ate bakuzibwa bulungi. Amannya nze Dr. Sam Mukasa
ngenda kwogera ku lwa muganda wange Mutasimo bawo mugenzi ali mukadde akazibu ffenna ketulaba era atakyasobola kuva mu kigambo kyonna. Nja kusooka okwebaza Omukama Katonda awadde muganda waffe Namubiru Olivia obulamu era mukadde kano kyakusoomooza kyamaanyi nnyo tuli kusoomozebwa okw'ekika ekyawaggulu kitwebuuza ki ekiddako naye Omukama nga ekitambiro ky'emisabo kibadde atulungamizza tulina essuubi nti tujja kuguma ffe nga famire tuli kitole. Bw'olaba Mutasimo tobuuza Dr. Mukasa waali, bw'olaba mwami Nyombi tobuuza ate mwami Kamulegeya waali, bw'olaba mwami Lubega toyinza atukubuuza kyate Mutasimo aliwa. Kyekimu nno ne bakyala baffe tosobola kubuuza nti Olivia oli luddawa, wabula okuba bukubi simu n'ogamba mulongo babiri oliwa, omanya nti eyiye bweba teriiko eya Olivia kweri. Bw'oba olemereddwa okuba bukubi n'ogamba nti Nanse Mukasa oli luddawa, agamba nti oli ali wano. Bw'olwawo nnyo lwa essimu nayo tegifunye okuba bukubi n'ogamba Pame oli luddawa, agamba tuli wano nze ne Namiro ne Maamasaala, oli ali wano. Kale nno kyekimu ekyo ekigenda otusoomooza kubanga ffe nga abaami baabwe tuli omuntu ki omu, ate n'abaana be tuzadde bonna toyinza kwawula nti ono wa Dr. Mukasa, ono wa mwami Nyombi, ono wa Mutasimo, ono wa Kamulegeya, ono wa Lubega, tosobola. Wano omwami w'omugenzi Olisha M saako n'abaana nga bassaako ebimuli ku keesi. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Mukama atusaasire Oliva. Oliva n'essebo lye tegedde abaana Oliva. Mukama akusonyiwe engeri yakusobako Oliva. Oliva oli Mukama akusaasire Oliva. Mukama Katonda Oliva. Munene alongo Kasasa nawo bwe batyo bannabukunzi Kabaale Kasaali Mabowa na Tita mwenna mwebali nnyo mwebali ddala bye mukoze. Aji Alona naye aweerezza abavuga emitwalo 5 gatuuse. Teyanziza teyanziike. Lady naye asaasidde nnyo. Nsaba bataata mujje. Okuziika kweyongedde maaso ne kubeera nga kutambula nga bw'olaba nga tusiibula omugenzi Olisha M. Atwegaseeko sobotukiza weewale kutwegattako. Bwe tutuuka eri mu kuziika tusooke tuwe omukisa abafamire, abaana, obutuuki
Ebalivana bonna wamu n'ababuulizi baleetubaniriza bebali kujja asigenda genda eri nkoma wano bagaye nkoma wano tugende Mpola era iri Mpola wabula ab'ekiguli kyemmire paawo wano